Ombaka wa government yiga ngala manzani walugembe omyuka we sakone center we central division basanza akaseda akazibu bagenze mukatale ke yiganga okubacha alira abasubuzi batami nga baweleza sente bedda basada ebisongovu nga bamulumiriza n'olukiikologgo babatembeeyi abasuubuzi abaava mu katale okwira kuliya muwera olukaaga kyokka n'abali mu katale basiika olukaaga aye ekigambye nnaku niitooyi bazira kyona kyongera okubakosa baalumuka mu katale olw'okubula tooyi baira eno mu maduuka bakola emirimu nga bali itoyizi okwegunga kuvudde ku basuubuzi okuli n'abo abakolera mu Saza Road okwesogga kafuna ya RDC omyuka enombako omukyalo wa disitulikiti yeyiganga Olivia Kabale kwagala n'abakulembeza abaala okuteesa ku bizibu ebiruma abasuubuzi n'akatale konna okutwalizaamu betwala balasa beena olwalubera banzibe mbale ngesene zimekamba zibitambite akatiti daja tanzibe akatale mbale ensoloti ngali nga neyiganga etutuza akatale abantu gawo bendaba gw'omusolo babona omusolo yikola ki egukola okweyo tulwanirire etawuni yaife eireyo nga mu mirembe egyabita oluvannyuma lw'olukiiko abakulembeze balambuziddwa akatale okwerabirako okusomozebwa okukalimu kyokka abasuubuzi ne batama nti tebalina gwe badde baagala kulaba olw'okubaliisa kakanja ate nga Haji Asuman Dabasada yabawomyemu omutwe abasuubuzi aba wansi mingi ino gamba nga enusoitanibwabulunaku buli musuubuzi nsendenene tusaba abasuubuzi baife ni abakulembeze libe nga liva ku biruso ebitaano lire ku biruso ebibiri omusobozi kadonkamu sokuba ngaasubula kabitegwa mu lukiiko luno abasuubuzi okuli Fred Bukosi ne Wanansi David bawanjagidde gavumenti okubazimbira akatale akalala ak'omulembe aye nga kyemanwa abasuubuzi nnongera kusaba gavumenti efu eyo ku basuubuzi abeyiganga kuba batoola omusolo ng'abantu abandi gavumenti etuzimbira akatale nga bwezimbye iganga bwezimbye eidinda bwezimbye mbale ne Kampala mu kwanukula ensonga z'abasuubuzi ombaka omukyala Kabale kwagala awagidde okusaba kw'abasuubuzi era nga wakuyamba ku basuubuzi bano okulaba nga bafuna akatale akapya abasuubuzi bano ba market vendors abatunda kuko olw'eigulo nga bavuire mu katale basooke babe nga balyawo mu kitundu ekyo okutuusa tunaaba nga gavumenti abazimbira akatale akalungi baingire babe nga bonabona basobole ba mu katale kubanga saawa niwe dibadigiire akatale ako kabanga kalimu amatala nga ye ssentebe Dabasada agambye nti obuzibu si bubwe wabula bwe abakozi ba gavumenti abadde ku nsimbi z'omuwi w'omusolo ne bazirya soma Frederick Yaksa kidegulire no kulabukede TV1.